Asta Bugingo Akabenje Biibi songa te ne Midland High School ebyayo byongeddwa okwononeka songa te ne case kosa ne Pastor Bugingo ebintu byongeddwa okutabuka ku side yaabwe nina kusaba subscribing ate offering for Ad TV UG likinga commentinga ate osigale nga otufollowinga subscribe ojja kuba ofuna notification buli nateekangayo video subscribe onyige ne ku kade ojja kuba ofuna notification buli nateekangayo video nzimba n'amawuli agabaga tambula tambula kosa nagu amawuli agabaga akagwawo bagiyita fa Ad TV UG bwe wali mupya munnaye likinga commentinga ate osubscribing. Emuna ajukira na kolegula katambi kasa tuyetinzi aka Midland ya abana abesomero nga bali mu basi ya Midland High School ya Midland High School ya video ne byegana ne gamba munaye abana abadde mwaka katambi babadde baffe babadde bana balubi High School hadi bapangisiza basi yaffe nga bali no mwezo go bagenda ko wabula kitongo kya National Council for Higher Education kivudde kigamba munaye somero ne lya Midland High School beta gabali mu muze mu kolili sadize ye kawempe Midland High School bano bagambye beta aga ba muze mukeso milioni bagenda kuligala okumali banga era abaana bonna basomerayo bagenda kusoka bagende koko ewaka basoka bitegeze somero eryo dala somero oba batumbulirayo just busego bano bagambe bwe banaaleka somero ne lirinaina linza okugenda n'emize egyo ate bwe banaaleka ne lirinaina abazadde abasinga balinayo abaana baabwe tebajja kubala mu kitongo ekino ekya National Council for Higher Education magezi kubanga bwe batera okwasaganya amasomero gonna agasinga agawaggulu agasekendwe ke kakiiko akagakwasaganya kwasa n'okwasaganya empisa mu masomero ago kati bataddewo ekiwandiiko nti bannaye bagenda kuba bagawumuzaamuko amasomero ago Biibi High School neki ne Midland High School eriye Kawempe so nga te accident bbiri ziguddewo accident emu egudde side zeeyo egayaza era ng'eno abantu bamenyeseeko amagulu abasinga lwakuba ebifaananyi ntiddo bibalaga YouTube eyinza obutabikkiriza amanyi YouTube erina ebintu ebimu byegaana munnaaye akabenje kagudde emmotoka zitomera eganye endala niwaba neetomera ekisenge erudda we badde bakolera ki amategula naye ng'abantu bakutuseeko amagulu abantu bakutuseeko emikono kwegamba abasinga badusibwa mu ddwaliro bagenze biwala ttaka nga bambi nga bagamba taasulewo taasibeho yali ku mwajja y'abantu kwegamba akabenje kabadde k'amaanyi nnyo wabula ate akabenje akala kagudde saidi za clock tower baasi ewabye eno bwe wabye engeri dowa boda era ne mutomedde n'emuttirawo baasi ewabye saidi za clock tower era eno bwe wabye tumiridde owa boda naafa kwasana abantu babiri ababaddewo awo ebbali kwegamba obubenje bufuuse obubenje ensangi zino baasi nokitegerekese nti erabika omugoba waayo emusinzizza amaanyi agezezaako ogikuba ekkoona nemusinza amaanyi nemukasuka wa ku saidi aba boda kubadde basimbye aba boda bano abatomeddwa babadde ku stage bambi nga balinze basaabazi nga bapakinze ebbali nga omanyi aba boda webatera okupakinga ebbali kati ye wa baasi bambi avudde nga ajali vuga agirwanyisa bano nga tebanna kukitegeera nti munnaye baasi yamulemeredde dda oba akakanya gibayingizzaamu era bonna abasinga bafiiridde wabula ate abamu balumizibwa abakutuseeko amagulu bakutuseeko emikono kugamba obubenje nga obumanyi ebiseera ebisinga omuntu kwokawona era oluusi obaako obulemu bwofunako era bwetafuna bulemu oba bwetagana webaza katono naye ngaabasinga abasimatusa obubenje buno bwonna bakutuseeko emikono akamu kabadde gayaza loodi akala kabadde saidi za clock tower clock tower ali saidi za wali e Kampala naye nga bambi badde Biibi nga gabadde Maziga Goka poliisi ng'eggyayo emirambo baasi ekoonye emirambo kyokkati n'esigala ng'egyebaseeko kuyoma poliisi erwanya galina okugyayo emirambo basuuse kusikayo baasi naye tebadde ennyangu okugisikayo gyebadde erina engeri ng'ewunziseemukko n'esoga mu kiwonko kati bwe yakoonye abantu yabakoonye ne basindikira ddala mu kiwonko wansi kati poliisi lwanaganye n'okubajja naye nga bambi kitalo nnyo mukama Katonda abawumuza emirembe so nga ate ne keezi nokose ggulo ne Pastor Bugingo baatikkiddwa baatikkuddwa era abagamba bidipuloma bye bafunye kwosa n'ebidiguli byonna biri feeki okwose eggulu lwadde olunaku lwakutaano bavudde ne bagamba nti gye baba batikkidde simanga ku Kayiwa University gavumenti tegimanyi jjo gavumenti yagambye tegimanyi University eyo era essaawa zino bali mu Maziga essaawa zino poliisi ebeetaaga babekoko obujulizi bwebawa poliisi kuba poliisi ne gavumenti baagala kuggala ki Kayiwa University kuba bagamba tiyagobera amateeka gonna gateekibwawo omuntu okuteekawo yunivasite ye ng'oyagala ekikole ki atikira abantu obawezi diploma bidiguli ebwebityo
tebagoberera mateeka, ebizimbe balina bitono, amateeka agasinga tebagagoberera. Kati gavumenti yeetaaga abantu abo bonabona be baatikidde olunaku lweggulo bagende baweeyo obujulizi balage nti ntuufu baabatikiddewa Kayiwa University. Kati gavumenti etunuulire mu mateeka eraba Bakayiwa University amateeka yagagoberera gonna gonna ge bateekawo omuntu okutandika okutikkira abantu. Bwe bati yagagoberera bijja kuba byonoonese, bwe bayagagoberera ejja kuba eyitiddewaawo. Naye nga poliisi essaawa zino yeetaaga abo bonna bonna be baatikidde ku lunaku olwokutaano ku Kayiwa University. Naye nga Pastor Bugingo ye atandise obitya. Yani so biti yeyo genda kosane case batanzo kubita baga police lwaki twetaga omanyo nzo genda kuwa bujulizi okwa statement ani bakakananga ati bakuyingiza kadoku nenga police ibitaga ibi serious kuba loku owesigire unakubaya video nagenda kwa ogwa twita nate kayo bakanagamba yitaga abo nabona abage badikido nako lokutano wali ku Kayiwa University babeke ebintu bibogera koko babeko ebintu bibogera koko bikwatagana kuki ku Kayiwa University balaboba yagobelede amateeka agokutikira abaki abayizi agatekebwa government university unokutandika okutikira abayizi nga universities endala wano mu Uganda. Fadi TV subscribe songa za kutikira kunako lokutano Pastor Bugingo case bangi nya batikido nako olu mwade mko na abayimbi batikide mbi dagala byobusawo ngamba bade binyi bangi bangi batikido nako lokutano nga basinga bagamba byabadde fake byonna bidigwi byabadde bidiploma byonna byabadde fake era government yeegamba eyo university tegibalanga university wano mu Uganda kuba yagaana okugoberera amateeka agalambikibwa National Council for Higher Education okubanga bakola ki babitambuza bulungi nnyo bagaana okubigoberera byonna bye bateekawo. Fadi TV gisubscribe tumenyeyo mu video n'abizeeko mwera.